kayimba kakalingalawo Dosi soko pe kayimba kakalingalawo bambi kama soko msiyo kuba ku radio Embu CBSF Emma ndisowe wao twayingirira baba kujja bananga baba kunyirira abachara abachara balakola ki pula kati bawo wala ganyogera jago mukazi omugano genda bidongo mugane baby wangi wa nze musajja nze mukazi baby wangi obedde ogamba ogenda wa nakolagera mu bituse basonga kumulanga abakazi abalungi ayi kulemuka abakazi abalungi abakazi basekise bitufulu baba balina emimwa waki abakomba engalo lomatiki baby ifukisowenekofuuka omukazi abana akabiina bina kana akakulinga olukokola sakumanyamuyaya kukuba engumi kale kati ngamba ndi bepi baby wanki obadde ogamba ogenda wa nyagala genda mu sho yaki y'abaana abaliko okakasa ye twafiiriddwa mu kyalo oba bafa baffe tugenda kuziika enkya olina okwebaka etogenda sijja kwebaka nyaguma amaafuwa omanye okwerabira n'ogenda n'osumagira sijja kusumagira mulumbe mukkiriza olabe kale genda wanje genda ningonzikiriza mangu andi onsanyusiza sabula kayimba dawusinsagenyigira mubo emusimbuku gyemusimba sefu ayigidema sabula abakola mulimu kyoyo abakola mulimu ki naki bita kunyuma naki mulimu zina inako okimanyi nti buli muntu azina mulimo gwe sabulade osibuli muntu azina mulimo gwe sana okufuuka embisi ono ulira abakyala ani ovaamu olimu olubizibizi kale bambye mundye bugende tuni tuuzayi kamera wamma nze noona nasana okufuuka embisi aluma fuuka embisi tukole nawe musajja fuuka embisi yanguwona kale mama bagamba ng'osome eraba ayina embisi eyina abaana nne fuuka embisi okutana nnyoko embisi eyo eyinamu olubina olubina sebo olubina nga oli waggulu kati embisi etambule giteme kyeba gitema osonkusiya ddala ngera kutema toli mbisi embisi eyanguwayanguwamu kati enigiina etambula erumi kingatekaba ekabe ako kabisi kato njagala kibisi nga kikulu ako saagala kabisi kato kibisi kyali kiki kukambisi nkulu kaba ng'enkulu bebeera ako katonyo kukaba ng'embisi nkulu kifuuke nedda akale beera bwoti era bwotyo ekolaba nina abaana ogamba nze sibalina ninazala wange ayinza okuba ali wano tuwakana nazala wange obanga oli wano bino byankola nibona balya mwanawo nazala mbayo omutwalo nazala omutwalo yoli nazalawo sindigira mulya binyo nazala yabaki nazala meyayi fuka embizi tugende
Embizi to bizi yawe ni kaina bina yo bisa mukupina kati embizi mutane wachi wa bizi katambula kupenda kusike bim omuyidi gweranga aina okusala kona ki neskidi yazenda n'abakubamu yazenda ababitu simbalabye ate skidi akyaliwo Dr. Lavo waliwo myala ina sente Dr. Lavo oyo aliwa Dr. Lavo ina sente munda yono yuyu Dr. Lavo aya dok sabe nange ndi musabu muganda oli muganda muno wakati mpo mutwala kakase Dr. Lavo tasobola ina sente nawo uno tasobola mpo mutwala omuswaza nomya uya kusente oyo tasobola ina sente nawo uno kuzeni Kusinkira ke tainga zikuwa mpa mutwalo muswazo ndabe oh no bami kola mama kati mukazi waka tata abana tujagula mwaka pale ko katla waseta ina kitumo cha seta atola kompona pale mkweke birana yekebira kati mwagenda kuwa lindo kula vi ono Dr. Lavo goma jasibuka atana kumpulya ku Gombe FM negati byadala neyanze kitara kiba longo ndege bali mugaga kiba lo ndesibu abo yashimira Dr. Lavo yazeka abatala bo wakabantama katika mwafuye apaka abanyebizibu nonya ne subira bia nezikwa mutano ogenda okulya mukwantu tunywa nnyo enja dukana sabula tuduka tugenda ku live band babitaye musimbu bakugutu wale mwezi dankani wali okuva ku Moon TV yasaze koda Digita maga CBS FM wali mchisibe ya higida Ndabasema nabanye masugana barisha njina baita Viva Saudi ya tudema tubo katugenda kwa mchwanga live bandi tugenda kuba kasavu kachi kanyama anaka isa amama kachi uli akalobozi kwa mkaza akafuwe mbidi banange mkaza ila akalobozi akafuwe kati bambi edobozi yatu emili yatuwale edobozi kati ne chebe kane mali yebo njukua kemfuka mkasemulia kapa imulike siko katigende kona tuduke banange tuduke Asraf K gamba chipladi wa tuduka teko tuduke non stop entertainment wale fena watu yeso kubaini sam basangu wangitata era bagenda kinyonyoka ekinyonyoko ekinyonyokani abanyonyosi prophet walisoka haya mwale kucha Dankani Moon TV straight makini katugende ku live bani pola babitu simba zombala babitu si webali freskidi achaliwo yagenano mugumu kama unatubuze kwa nalukwabo nakuwa chikosa kama katona nekuma genda mulilo kuli okuko ule mkoche wow ile kwanisa abanyanga kwa bayingite abayini banyi nyo bali mukisimbe wow azrafu eza program sasa ngiri atuduke Fureo mwana mrezo na sumachi kwa tuduke atufara mrezi kene simukabi tuduke live